Praise the Lord. Good morning. Bonjour and guten Morgen, depending wherever you are. Hallelujah. Amanye gange yenze pastor Mutebi Steven. Nona kwa leo ninachenyagalo kugamba. Nina maulile gembi sao. Kocha. Hallelujah. Katonda yatika umulimu omunene kubula mungu wafe. Mba tuwata adike choto. Chibela uli wakubili. Esawa kuminemu. Paka esawa nyamu. Nukuru okutano mabira wechoto okuva kusawa kuminemu mpaka kusawa nya. Haleluya basawa nevanyawa obuweleza mtuguli muno mchala biju mutesi awamu nange tulina basomba Dr. Anastas Abiarimana tulina banabi awamira o haleluya mwakuini okutano tulina nabi Sara nabi Iwa Agnes mwakwa zako mama Samu. Tuba na abantu abenjawulo tuba n'omusumba dada tuba n'abaweereza bakatonda abenjawulo Pastor January haleluya tuyina abaweereza abalungi Sifa tuyina abayimbi Mimi Miracle haleluya abantu bano bonna tuyina abakulembeze b'abaami Jojo Jonathan Manzi tuyina abaana abobwana abanabokulenzi haleluya ku kintu kino kyemusuubiza bulijjo twegattako suubira ebintu bibiri ekisooka gwe mukwano gw'ojja okulaba omukwano gwa Katonda atukwaniriza mu kitiibwa ngaboze ngaboli ekyokubiri ekigambo ekisibuka mu kigambo kya Katonda n'amaanyi gakyo agakitambulirako ekyokusatu suubira Katonda okuddamu kubanga tulina bannabbi abali sharp on prophecy nga bakugambirawo awo wennyini Katonda ng'ayogera naawe awo wennyini ekyakyokusuubira nti ffenna bwe tujja tulina ebintu tujja n'ebintu ebizitoye kumugongo kwaffe, mu ndowooza zaffe, ku mirimu gyaffe bye tubeera nabo naye mu kyamu twegattako nkusuubiza ekintu kimu nti ovaawo nga oweuse tusabiragana buli omu asabiragana ne twewagala mu kigambo mu kusinza ennyimba ez'obwa Katonda ne twogera ku bintu ebyo Katonda byagala twogereko tukusuubiza nti ojjanga bulungi naye toddayo kubeera kyekimu tukusuubiza ojja obeddemu essuubi naye oddayo ngaofunye essuubi ojja ng'olimu nnyiika obeera ng'otidde oddayo ng'oli mugumu amazima genye ate ng'oli musanyufu tukusuubiza era nga tukugamba nti Katonda akusisinkana n'olaba ku ebyo bye yasuubiza n'obyokobyerobamu n'obitambuliramu tulabye obulungi bwa Katonda tulabye abantu bava kulivemu nga bagenda kulengera tulabye abaana abato nga bawona nziza okugamba jangaolaba obujulizi bwa Eriya jangola bubujulizi bwa Liria jangola bubujulizi bwange jangola bubujulizi bwa abakazi n'abasajja abajja na Katonda abakutoma nsigadde njo omusumba Mutebi Steven nkwaniriza ku heavenly gate e Kampala nasana otusibuka jangola be ebyoto Katonda byataddewo jangola be obuweereza Katonda wakukozesa siba bulungi nkwaniriza